Peter Steven Regaba ow'emyaka 6 yasindikiddwa ku alimanda mu kkomera e Kaweri saako n'abalala basatu. Kigambibwa nti ono yekobaana n'abalala ne batta mutabaniwe Ssenyondo Emmanuel nga kiva ku butakkanya olw'ekibanja Ssenyondo kye yali alemesa kitaawe okutunda olw'ensonga nti kyali kyagulwa nnyina. Mu kiro ekyakeesezza ku Ssekukkulu, omulambo gwa Ssenyondo gwasangiddwa nga guliko ebisago oluvannyuma lw'abatemu okumutega ng'atuuka mu maka ge ne bamutemaatema ebiso. Era waliwo ne kalumannywera abatuuze be baalemesa ab'oluganda okuziika mu kibanja kya Peter Steven nga bagamba nti yali asse mutabani we era gye byaggweera ng'omugenzi aziikiddwa mu kibanja kye. Tugenze okutuuka na muwege batubadde abataka nga kitaawe yamukoze eki? Yamusse. Ate nga baga n'omuziika ku kitaawe mu kibanja kya kitaawe. Nitulaba nti kijja kusoboka kwe kumuggyayo tumuziike mu kibanja kye tusobole okuba tumuyambye Ssekukkulu. Omuwabi wa gavumenti Nsabye Daitas agamba nti ebikolwa ebyokussa ku butemu bikyase nnyo mu bitundu bya Mubende. The rate of crime in Mubende is high and the top on the list it is murder, defilement, special aggravated defilement. Oluvannyuma lw'abakwata okutegeezebwa nti omusango gwabwe gwa naggomola era nga kkooti eya wansi tesobola kuguwuliriza basindikiddwa ku alimanda. Bano baakuddamu okulabikako mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 29 ng'okuwulira omusango gwabwe lwe kunaatandika.